Abalungi abalabi ba Salt Television tubalamusizaako akawungeezi konna ku lwaleero. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo liyeebazibwe. Mukulikeyo mu masinzizo, mukulikeyo be tubadde nabo ku Canaan Land, mukulikeyo abava masinzizo amalala gonna mu ggwanga lyonna ku lugazi bw'eggwanga lyonna. So si mu Uganda mokka naye ne mawanga agatwetoolodde kubanga Salt TV mu bunnamawanga. Abali emitala w'amayanja tubaniriza obudde bwa mwesi bwangu bwakumanya. Abamu misana nnyo, abalala kumacya nnyo, abalala kiro, naye nga mu Uganda kaakati z'essaawa bbiri ez'akawungeezi ak'olunaku olwa Sunday. Program eyitibwa The Way. Program eyitibwa The Way. Program eyitibwa Ekkubo. Yesu agamba nti ye kkubo n'amazima n'obulamu, era tewali atuuka eri kitaawe kitaffe ffenna kati kubanga twamusembeza naffe ne tufuuka baana, tewali atuuka eri kitaffe nga tamukkiriza nga tayise mu ye. Yokaana 14 olunyiriri olw'omukaaga. Eneyo pulogulaamu esoose on record, era tujyebaliza Katonda. Mwebala abagyetegekedde, obwedda abagyesunga, abagirinze. Najogerako mu lunch hour, najogeddeko nzize njogerako ebadnenga short notice gye muli mwenna, naye nga kyetaagisa okugenda mu Bible study okulabika nti tuddayo tusome ebigambo bino ebyasooka. Kabe kasinge fedna tuwaba lye tubivaako ate awo tewali ayinza kuwona muliro ngate ekigambo weekiri. Sirinzekka akawungeezi kano, era sijja kubeera nga nzekka mu pulogulaamu eno eya The Way ku Salt TV kokka, era nga wukawo egenda okusangibwanga. Wabula nja kubeera nga ne mukwano gwange Susan Makula Bujjingo gwe nsaba kaakati abeerenga ababuuzaako ate tugende maaso ne program. Mwebale kuba nga muli ku Soul TV, Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Era tuwaniza mu program ya feno ya Bible study. Bible oba omuntu yenna omukristaayo okusingira ddala omulokole tayawukana na kigambo kya Katonda. Wabula okubeera nga okisoma okukitegeera Katonda yatulungamya, naye tulina okuba nga tukyenyumirizaamu. Nga programu yaffe bw'egamba mu John chapter 14 verse 6 agamba I'm the way, the truth and the life. Era agamba nti teri agenda eri kitaawe okuggyako ng'ayise mu ye. Ekigambo ekyo kitegeeza ki? Bingi bye tugenda okuba nga tuyiga, naffe ffennyini tuba tuyigirizibwa kubanga Katonda yabaayogera ng'ayita mu kigambo kye, ate era nga tumukkiriza nga tumusaba nti atukozese tusobole okuba nga tuyigira wamu na watulaba. Tukwaniriza.